Abatwala ebyenjigiriza mu kibuga kya Emasaka Bagadde amasomero agawerera ddala 2022 olw'obutatuukiriza bisaanyizo nga bwe byalambikibwa Minisitule y'ebyenjigiriza. Bano nga bakulembeddwamu Steven Kaketo wamu n'abavunaanyizibwa ku mutindo gw'amasomero mu bbendobendo lya Buganda Apollo Muhumuza basibye batalaga mu masomero okulaba omutindo gwago ng'olusoma olutandikira ddala olwa ttaamu esooka olutandika omwezi ogujja lusemberedde. Kiyina kugira kwa konti katikati muno so that by end of the year somebody can is a move out. Kina jikula nti waliwo emirira egizze gikwata amasomero ag'enjawulo mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu ng'ogwayo ky'ekisulo ky'essomero lya Kasana Junior School e Masaka omwafiirwa abayizi omukaaga. Kaketa ategeeza nti amasomero agaggaddwa agasinga ga nnassale nga gano gabadde n'ebisulo ekintu ekitakkirizibwa kuba bakizudde ng'abaana ba nnassale tebasobola kwerwanako singa babalukawo obuzibu bwonna. Bazinamu abaana mu bisulo ng'ate tekirina na layisinsi zikkirizibwa kuddukanya masomero ago. Tebakyayagala buvunaanyizibwa, abaana basalawo batwala mu nnassale nga babaddusa waka ne batandika okubateeka mu bisulo. Onayongeddeko nga we waliwo n'amasomero aga senior agatalina license nga mu kino era tegagoberera nteekateeka ya nsoma mpya eya new curriculum. Mu nkola curriculum empya ya lower secondary tulinayo amasomero agatalina na emisi namba n'akawunti aga operatinga illegale, tusuubira nti ago bwe tunaaba tetukutte nga budde bukyali kiyinza okuleetera obuzibu kubanga makisi z'abaana ziyinza okubula. Waliwo n'amasomero agamu agasangiddwa nga bannannyini go baagateeka mu galagi nga n'agamu gali mu mizigo ate nga gasemberedde loogi, ekintu abakulu bano kye bawakanya. Gali mu galagi, tegalina basomesa, embeera mbi, tegalina toilets, ate agasinga obungi mu boys quarter batema buteme ne bateekako obudirisa nga butono nnyo nnyo. Avunaanyizibwa kulondola omutindo gw'amasomero mu kitundu kya Buganda Apollo Muhumuza alabudde abakulu b'amasomero agaggaddwa obutagezaako kugaggulawo kuba bakukomekkereza nga bavunaaniddwa mu mateeka. Sooka ofune obukakafu kuva ku babuyinza mu by'amasomero ne mu by'okuzimba ate ng'ozimbira ku pulaani entuufu ate nga ky'ozimbidde bwe badde omutrenti nzimbye ddoomu eba eddoomu nzimbye sitowa eba sitowa. Bwe wabasanga bubateeka oba kulinaana bbaala oba kulinaana loogi oba kulinaana ki, kati n'olw'ensonga eyo embeera y'obusomero buno eri mu mbeera mbi. Mu ngeri y'emu amu ku bakulembeze mu kibiina ekitaba bannannyini masomero kinape abasabye abakungu mu minisitule y'ebyenjigiriza tiwabeera baagala okutuusa obubaka bwabwe eri bannayuganda bave mu kukozesa essengejjero ly'amawulire erya gavumenti erya media center era nga bano bagamba nti n'ennimi okuli Oluganda n'Oluzungu bannayuganda abamu basigala tebategedde byogeddwa. Bano bwe batyo basabye amaanyi gavumenti geetadde ku bannannyini masomero okutuukiriza ebyetaagisa nga bwe gasukkiridde kale ng'ebimu ne gavumenti yennyini yeetaagisaamu omukono gwayo. Tuyite tutuule nabo tubagayidinge nabo batugayidinge bintu bingi nnyo gavumenti bye yalibadde ekolera amasomero n'amasomero gali redo bikola naye lwagamba nti olumu batuleyo mu ofiisi bokka. Kirala kyatutuyambye kono keddeeza ebikolobero ebikolebwa mu masomero. Wano mu Uganda tulina ebitongole ebiyamba naye ebitongole ebirya buli ssente tebiyamba bantu singa byavaayo ddala nekwero sikati singa tulaba abanoonya basala bavudde mu bitongole ti omuntu yenna talina mwakizi gavumenti emuyambira wano. Ti minisitule emikutu gyekozesa mitono nja kugereza aba West Nile abekaramoja abekisoro oba abembaale. Abamu ku bannannyini masomero agaggaddwa bagamba nti ebisaanyizo bya buseera ate nga batambulira mu zirooni. Nkimanyi nti ebintu bino byetaaga mu ssente ate ssente tetuzirina naye gyekugenda ku media center kwa kirowoozo nti bagenda ku media center buli kimu kiba kikozese ki buli omu aba ategedde buli munnayuganda so nga ate ekisooka oba otegezeza abannayuganda batono nnyo. Abakungu mu byenjigiriza bano era balabudde n'abaddukanya essomero lya Kasana Junior School omwafiira abayizi omukaaga gye buvuddeko nti beetereeze nga tebannaggulawo olusoma olusooka. Abenjigiriza tugagambye tigaggulawo eri naggula nga terina rukusa tibikamuze police case bajja kubakwata amasomero agatalina bisaanyizo gonna bagaguddewo
bananyi ni masomero tujja batwala mu kkooti bavunaanibwe okusinziira ku tteeka tukola eyokunyweza ebyokwerinda buli muntu ayingira ku gate alina okufuna taga era n'aregisteringa bulungi nnyo yeetaaga okuteeka mu nkola byonna nga byetololya ku ssente eziva mu bazadde n'olw'ensonga eyo nze ngamba gavumenti ku nteekateeka yonna ekole ku kya security abazadde bakole ku kyokuzza abaana baabwe mu masomero kina jikula nti olusoma olutandika omwaka guno 2022 lwa kugulawo mu butongole ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogujja Karona Kibuule Kingi Moses Deutsche TV Amasukulumu.